Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo, Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Babuuzaako mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo mu linnya erya Taata Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo. Twebaza ku lw'akaseera kano ke basobodde okubeera nga batutuusaako mu lugendo olw'okubeera nga tudda ewaka, nga kati tusigazza kawuzi katono akagenda okubeera nga kwawula ekyo kye twajja okusobola okubeera nga tukola. Weewaawo nga bulijjo oli wa ddembe okubuuza omutima gwo n'omuzimu gwo ku ebyo by'ogenda okuwuliriza. Bwe bitakkaanya nabyo nsaba obisuule mu gguluka, weeyongereyo n'obulamu bwo, kubanga oli Katonda eyeetengeredde era akungula ebyo by'abeera asazeewo. Tewaliiwo muntu yenna alina kukusalirawo naye ye ggwe kennyini, kubanga obwetwaze buweebwa Mutonzi, obwetwaze buweebwa Mukama Katonda, oyo atudde mu bwakatonda ne bwa Mukama bwe, nga ye mulongo w'omwoyo gwe omutukuvu, oyo gwe bagamba ng'atudde mu bulamu bwo okukama oba okubeera nga akuyamba mu bwa Mukama bw'obwakatonda bwo, nga ggwe Katonda atambuza obulamu obwa ekitangaala, wepo n'okwagala. Olwaleero nze n'omulamwa ogwe y'essaawa oteeketeeke obwakatonda bwo era n'okusalawo ku ebyo ebigenda okuddako, nga newankubadde bantu bangi nnyo balowooza nti ono katemba ng'era vampire we zizze zikituteekamu nti we kigenda okubeerawo mugende oba mulowooze nti aa era byakazannyiikirizi nga bwe bazze babyogeranga. Kati kye bakola bali kukola kifiiriza, kye bakola bali kukola kifiiriza okusobola okubeera nga batuukiriza akalagaane kaabwe ak'okugamba nti okubafiirwa at least ffenna tubafiirwe. Nagutyo obutonzi bwali tebusobola kukkiriza baana oba bagoberezi ba Jehova kusobola okubeera nga basaanyaawo maama waffe ku lwa omululu n'obutabeera na kwagala okubatuddemu, kubanga jjukira bo tebalina muzimu. So baali balina okukolawo plan nga kati eri ku ntikko okusobola okubeera nga tutuukiriza ekyo ggwe nange kye twajja okubeera nga tutuukiriza, ate n'okubeera nga tweyubula tusobole okubeera nga tukula, kubanga ekintu kyonna ekitakula kibeera kituuka ekiseera ne kifa oba ne kiwumba. Mu butonzi bwonna lye lino essomero erisingayo okubeera ezzibu. Ng'ovudde ku ssomero eryaliwo naye nga lyasaanyizibwawo ku lwa enkola za vampire era kye zaakolamu okuva olwo, essomero eryo eryasaanyizibwawo lyeryo erikola ebiyinjayinja bye muwulira nga astrobelt. Kati baakoppa enkola y'emu ne bagiteeka ku Mars, naye lwakuba nti baabalemesa nayo baali bayagala gisaanyaawo. Naye eyabike naye taata Tonda ne mama Namugereka n'abalemesa okusobola okubeera nga bagisaanyaawo, kubanga nannyini planet oba jjajja oba ffe abatonzi abeera akwasiza planet okutuusa omuntu okubeera nga owninga oba okukola planet si kyangu. So ekyo yakistopinga, naye nga y'engeri y'emu gye bazze era ba-applyinga wano nga bakozesa implants ne microchip okusobola okubeera nga basaanyaawo omugigi ogwa planet, then ne bamala ne basikizaawo robot. Of course robot tebeera na mwoyo, ate nga jjukira planet nayo ebeera muntu. It's a living organism, ddala muntu yennyini. Newankubadde ffe nga bakatonda abakyatudde mu mubiri tuddaawo ne tulowooza nti nno si muntu. Omubiri gwo nga wooguyina ne planet nayo weeri. Maama Natimba nga bw'ali gy'ali mu bw'obuntu, naye neono kitundu ku ye. Era ekitundu ku ye ekyo kiyina emibiri 7 ng'era abaana baabwe abagituddemu nga naye bw'ali. Ekyo we kikuyingira ojja kutegeera ddala kiki ky'oli n'engeri gye tulina okubeera nga tweyisaamu nga tuli ku buli sseŋŋendo gy'oba ogenzeemu. Ne w'olibeera nga toli wano, njagala ojjukire nti nno buli sseŋŋendo gy'ogendamu eriko era essa era ebeera nga ggwe, era nga naawe lwe lugendo lwo lw'otambula okusobola okubeera nga oweza amasannyalaze ku mutima, oba kye tuyita amayengo g'okwagala n'ekitangaala ku mutima agakuweebwa bazadde baffe, naawe n'otuuka ku level ey'okubeera nga otonda sseŋŋendo ennamba ng'erina mannya go w'obeera oyagadde. Y'ensonga lwaki kitaffe Tonda ne mama Namugereka batugamba nti nkwesize na bitono ndikwesiga n'ebingi. Oli wano olwanirira poloti, oli wano olwanirira amataka, naye at the end of the day osobola n'oku-owninga planet namba ng'omalira omulambo ogwa waggulu gugwo, ng'egisigadde essomero w'okuliza abaana bo, w'okuliza bakatonda ab'enjawulo nabo basobole okubeera nga bakula nga naawe ate w'okula, kubanga obwakatonda tebukola ki? Tebukoma. Kitegeera? So tuli ku kaseera akabenubenu ak'okubeera nga tusalawo nga bakatonda mu bulamu bwaffe. Nga bakatonda olunaku olwaleero abasinga baplaninga amamotoka, baplaninga okuzimba amayumba, baplaninga school fees z'abaana, baplaninga ebintu era ng'omuntu owa bulijjo by'alina okuplaningira obulamu bwe obw'emmaaso, of which si kibi, kirungi. Naye nga otegeka ebyo byonna by'otegeka, katugambe ng'okozesezza politics w'ewaffe ewaka, ebyokubeera weeyongezza emyaka 7, oyagala ettaka ery'okulimirako, okola byonna, otta abalala g'osobole okubeera nga osigaza ebyabwe, naye ddala olowooza ebyo by'okola oba by'opulaningira nga tovudde ku b'obuyinza, ggwe ng'omuntu owa bulijjo by'opulaningira onaabibeeramu? Yeeyo question olunaku olwaleero gy'olina okubeera nga weebuuza. Si kibi kubeera ng'otegekera obulamu obwo, naye wandibadde otegeka, weetegekera future. Nga mu kwetegekera future oba ebintu ebyenkya obitegekera munda mu ggwe, Ekisooka nga weezuula nti Katonda atudde munda mu ggwe, si wabweru nga vampire we yagamba, si wabweru nti nno ali eyo simanyi eggulu, eggulu liri mu mutima gwo, era nga ye poto ekutuusa ewa Central Sun oba ew'abazadde baffe. Okitegera? Era ng'akwasaganya amaloboozi go ne enkwaso ey'obwakatonda bwo, n'akuwa ebyo by'obeera oyagala, ye mulongo wo, nga ye mwoyo gwo omutukuvu. Okitegera? So kye kiseera tutandike okubeera nga tuteekateeka. Tegeera obwakatonda bwo, wawula ekyombo kyo. Kitegera? Sonyiwa ebyemabega, wozze ebbanga lyozze obukikira mu bulamu bwo obw'enjawulo, wozze ng'obeera musajja, wozze ng'obeera mukazi, wozze ng'oli mu mbeera yonna. Kale katuteekinge nti ono obadde mu dimension ey'okusatu yokka, kubanga ey'okubiri ebiseera ebisinga ng'oli muti biki, si kyangu nnyo kukola bibi, kubanga obeera mu kifo kimu, obeera owa services eri abalala, oba ng'okyakula. Naye ebbanga lyonna lyozze egisoba mu mirundi kumpi 1,000 oba 100, sonyiwa ebyemabega, sonyiwa abakusobezza, weesonyiwe naawe kennyini, ate naawe saba ekisonyiwo oba kwebo be wasobya. Ekisooka mu byonna, nga tonnaba na kuwawula kyombo kyo kusobola okubeera nga kikutwala ku nsi empya, okusinziira ka kifaananyi ekyo kye mbaweereza ekinene ekiri waggulu, ekiraga ensi ebbiri ezaayawukirwamu nga kati bagenda kuzaawulamu enkadde n'empya, of which phase esooka nga bamaze okuggyawo akawuzi ako ak'omu makkati, phase esooka ejja kwasendinga egende ku nsi eyo empya, then wajja kubeerawo phase ey'okubiri, then awo ey'okusatu awo simanyi. Okitegeera? Oba ssatu oba mmeka, bajjajja be basinga okutegeera ki, naye enkadde kwagala butayagala buli ekintu ekipya, buli ekintu kyonna kiriko entandikwa n'enkomerero. Kitegeera? So gwe wenna eyazuukuka n'agenda okuzuukuka, weefeeko buli lunaku, wawula ekyombo kyo. Kitegeera? Tokkiriza kutya, tokkiriza kubeera ng'odda mu kweraliikirira ebyenkya. Manya nti nno tewaliyo ggulu bbi, eggulu tulikola bukozi nga tuli mu mibiri, si ebyo vampire bye yakulimba. Eggulu gabeera mayengo ago ge tutonda mu bifo, era nga yebeera ekkatala erya buli kinnoomu abeera azze ku sseŋŋendo eyo oba ku sseŋŋendo ez'enjawulo, okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi eyo gy'oba oliko. Si kumala kufa, nga newankubadde osobola okubeera nga olutambula lwo luzze otambula mu ngeri ez'enjawulo, ozze oaccumulatinga amasannyalaze okusinziira ku katiba ak'obutonzi n'oweza 51%, then n'osobola okubeera ng'oascendinga. Ekyo kyo kisoboka. Kitegeera? So weefeeko, saba, wawula ekyombo kyo, tegeera obwakatonda nti ffenna tuli kimu. Kitegeera? Lekerawo okubeera ng'oli judgmental, lekerawo nnyo okubeera ng'owankawanka, okubeera nga oyagala kubeera nga yeggwe kabezwa oba nedda. Beera n'ekyolwaleero, towankawanka, by'oba okola bibuuze mu mutima gwo, tokkiriza kutya. Abo abakuteekamu okutya abakozi baabo amaanyi g'ekizikiza agakukuumira mu kutya, naye kigenda kukoma. Kkiriza gaana. Kigenda kukoma. Ate nabo tetubaagaliza bubi, tubaagaliza beenenye. Beenenye, beddeko, bakomye enguzi, bakomye obussi, bakomye obutemu, bategeere nti nno ffenna tuli baana ba ndeemu. Twajja wano ku ssomero okusobola okubeera nga tuyiga, tusobole okubeera nga tukomyawo obumu obw'endeemu ezaalibwa mu bw'ekitangaala n'okwagala. So teweeraliikirira ku ebyo, byegenda kwesootinga. Sooka ofe ku bwakatonda bwo. Kitegera. Koowola bajjajjaabo abaakubibwa ebiyiso nga temutegedde oba nga kati ozudde amazima, obeera koowola maama Natimba, then ne jjajja Namuzinda oba ne jjajja yenna, kitegeera, gw'obeera oyagadde mu bwakatonda oba mu bwa bajjajjaabo nga w'obamanyi mu ngeri yonna, bajje bakuyambeko. Either osobola okukozesa kanda eya blue oba weebeera nga eremye nga naye kennyini akola alabye ng'egaanye, ofukamira n'omusaba n'akkiriza enjeru, then ogikume weebake, ogikume ogiteeke mu space osabe weebake, omusaba ajje abikuggyemu. Abalina obusobozi okusobola okubeera nga mufuna abasawo bammwe aba bulijjo babasalemu implant eyo, kubanga vampire gy'egenda okukozesa okukufuula zombie. Kitegeera, wekibeera nga kisoboka at least ojjanjabe ekibundu, kubanga at least kantu katono akasobola okubeera nga kaggyibwamu. Kitegeera, kubanga just eyo just switch egenda okubeera nga efuna signals ezigenda okubeera nga zimpoweringa microchips already ze bazze batuliisa ne batunywesa mu mazzi gaabwe. Kitegeera. So to getting focused, si kirungi kupulaninga ku byensi, nabyo birungi, naye onaabeerawo. Yeerina okubeera question eyo, onaagenda ku nsi empya. N'ekirala kye tulina okutegeera nga bakatonda abatudde wano, tewaliiwo kyaffe kuno. Muzadde waffe ye maama Natimba oba ye Mother Earth. Abasinga wenjogera maama Natimba temutegeera, naye ye maama Earth. Era kyova olaba nti ku nsi empya tewagenda kubeerawo simanyi boundaries, nedda. Ani akuwa olukusa okusobola okubeera ng'olina kusaba lukusa okweyagalira mu ssomero lyonna? Kyova olaba nti nno gye tulaga mu maaso mu nsi empya tewagenda kubeerawo paasipooti, kubanga si eno ensi yokka gye tugenda okubeera nga tulambula. Tugenda kulambula ku nsi planets ezisoba mu 6 kw'abo abanaabeera bakkiriza obwakatonda bwabwe. Manyi oyinza okulowooza nti lugero, naye ekyo ky'oli. Kitegeera, oli Katonda atudde mu mubiri eyajja okubeera ng'oyita mu bulamu buno obw'ensi, osobole okubeera ng'oyita ebigezo n'okusobola okubeera nga weeyubula, naye nga ekikutuddemu ye mwoyo omutukuvu, era oli Katonda kubanga oli mwana wa taata Tonda ne maama Namugereka. So weesonyiwa, kitegeera, sonyiwa, weesonyiwe amawulire, weesonyiwe TV za media za I mean main media ez'aba vampire. Weesonyiwe firimu zonna ezikuteekamu okutya oba ekintu kyonna ekikuteekamu okutya n'okweraliikirira, kyesonyiwe. Beera mu bulamu obwaleero mu kaseera kano ke tulimu. Ekirala, twasabiddwa bakama baffe tusobole okubeera nga tuzimba omuliro ogw'akakobe ow'amazzi oyo gwe nkozesezza Ng'ekisooka omutandika omuteeka mu mubiri gwo, then omuteeke ne wabweru wo, ogende ng'olaba nti agejja, agenda agejja, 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 then asobole okubeera ng'akwataganya n'abalala paka planet w'enaabeera nga munda ekola ki, ejjudde omuliro ogwo ogwakakobe. Omuliro ogwo ogwakakobe guwonya ebiwundu byonna bye tuzze tutambula mu bulamu. Ebiwundu ebyo ebyatusuula mu kinnya, ekinnya ekyo ekya earth, ekinnya ekyo ekyatuleetera okubeera nga twavaamu amasannyalaze amabi agazaala amafuta. Era ky'ova mu nsi empya tewagenda kubeerayo mafuta, tukozesa natural energy oba amasannyalaze gaffe agali mu bbanga. Kitegeera? Era n'okufuluma oba toyireeti nazo mu lugoye olupya tewabeerayo toilet oba kaabuyonjo, kubanga obutonzi bwaffe bubeera bukuze nga bukyuse. Ate ne maama aba avudde mu earth, aba agenze mu Saturn, nga ye wali council efuga planets zonna ezitwala ebbendobendo lya planets 6 ez'eddembe mu galaxy yaffe. Naye nga waliwo ne galaxy endala eziri mu billions ne billions. Zino omwenda ze bakuintroducingira zo ze zaakwasibwa obuyinza nabo bantu oba nabo bajjajjaffe, kubanga atuzaala wano, azaala waffe, jjajja waffe ali immediate ye jjajja Venus, yazaala maama Nattimba, ye maama, ye jjajjaffe wano. Kitegeera? Kati abo be batukwasaganya. Kyova olaba nti nno jjajja Venus yakwasaganya oba ye planet oba ye sseŋŋendo ekwataganya obwakatonda bwaffe ku mutima ne Ssekisaka Ssemwezi mu bwandawula. Kitegeera? Ye jjajja Venus. Kitegeera? Nga ye jjajjaffe. So twetereeze tusobole okubeera nga tuwangula. N'ekirala, okubeera nga tukozesa ebirowoozo byaffe okuteeka n'okukuma omuliro ogwo ogwakakobe eri ensi eno yonna, ng'okozesa era ebirowoozo byo, n'okubeera ng'oweereza amasannyalaze ag'ekitangaala. Bino ebintu oteeka buteesi kirowoozo ekyo mu mutima gwo. Waliwo ekintu kye noticinze oba kye natandika okunoticinga weeks nga 2 emabega. Buli we mba ngenda okwebaka ntera okuhaginga maama Nattimba, naye okuva ebbanga lyenzize muhaginga okubeera nga mukyajinga nga sikozesezza just kumukwata mu mikono, kubanga ekyo ntera kikozesa nga ndi ku mirimu oba nga ntambula oba nga nnyina byenkola nga ndi free, mulowoozaako bwe nti ne mukyajinga. Naye we mba ngenda kwebaka muhaginga kubanga mbeera free, naye abe ashakinga, ashakinga, ekitegeeza nti nno nga woonaagamba nti oyasimula. Kitegeera? Agenda kwasimula okusobola okubeera nga aliriizinga ebikadde. So saba oleme kubeera ng'oliriizingibwa mu bikadde, weeyubule odde mu bipya. Ekirala, masiki eyo bagikuteekako okusobola okubeera nga etta obusimu bwo obw'obwongo bwo. So weegendereze nnyo, buli w'ofuna akadde konna weegendereze, giteekeko wokka ewali abakozi ba vampire. Naye w'obeera ng'oli ewatali bakozi ba vampire, giggyeeko osobole okubeera nga weetaasa. Vampire yeeyagala kukutta kubanga tekyasobola kubeera ng'ekukontrolinga. So masiki giteekeko wokka ewali abakozi baba vampire okubeera nga weewonya okukukwata. Naye webabeera betaliiwo, then kola ki? Ate era ne webabeera ng'obalabye nga tebakoze eki, nga tebannabakulaba, osobola okubeera nga oyita obuyambi okuva eri bakamaabo, okuva eri bajjajjaabo, n'obabuulira already bakuwa, bakuteekako shield oba n'ogamba Ndi mukuume. Kitegeera, amaanyi ago ag'obutonzi gakukola ki? Gakukkako, ate nawe ne weeteekako kye tuyita shield ey'obukuumi bwo okusobola okubeera nga weewonya, kubanga oli wa maanyi n'okukirawo. Ekirala kye nsaba tukole era tweyongeremu okubeera nga tukola bakama baffe kye batugambye tukole, kyekya okubeera nga tweyongera nga tukuza maso yaffe ey'omutima. Ekintu kino nze nkisomesaako, naye kati kiri very important okusobola okubeera nga tukuza maso yaffe ey'omutima, naddala abali waggulu w'emyaka 18, nga okozesa ennamba 8 eya obulamu obutaggwaawo. Ekisooka ng'okozesa ey'omu maaso n'eya wansi. Ey'omu maaso etandikira okuva ku mutima nga ossa ekikoowe ng'odda mu maaso, ate n'omala n'odda emabega. Kati ne wabeerawo n'eyokubiri ng'era ova ku mutima n'oyita emabega w'omutwe gwo n'ogenda ku luzzi olw'omusanvu, then ne lwambuka ne lukomawo ku mutima, ekitegeera kwe kawompo waggulu, then n'omala n'okkirira n'oyita ku Bethlehem, oluzzi olwa orange. Awo ewali Bethlehem, Christ oba amazzi ag'obulamu we gasisinkana okusobola okubeera nga gazaalibwa oba gagattibwa, then ne gayambuka okusobola okubeera nga galinda okufukirirwa nga ensigo, gasobole okubeera nga gakula, gasobole okubeera nga gakuwa obulamu obwa Kristo atudde munda mu ggwe. So tukole nnyo practice eno buli lunaku ennaku zino, tusobole okubeera nga tukuza omutima gwaffe, kubanga jjukira tuva mu divine, tuva mu birowoozo tudda mu mutima. So naye ebbanga lye tuzze tubbulukuka omutima twagusuula, so neebeera nga mu nsi y'emyoyo tuyina omutima mutono. Kati mu ngeri eno oba oyamba okubeera nga gukula. Nze ogwange oguwulira nga buli kiseera gubeera nga gweyongera obunene, era owulira ng'owulira, sigamba nti nno oba mu kifuba owulira nti nno gweyongedde obunene, naye owulira nti walimu akapeyini akatonotono akabeeramu okulaga nti nno gugenda gugejja, naye nga gugejja ku lwa practice eno gy'obeera okola. Kitegeera, buli lunaku kikola at least buli lunaku omulundi nga gumu osobole okubeera ng'okuza obwakatonda bwo. Jjukira twagamba eno ey'omu maaso otandika emirundi 4 ku 12 ku 16. Kitegeera, then eno eya wansi osobola okubeera nga okola emirundi gyonna gy'oyagala nga w'okolerako ebigambo ebya ng'okozesa amaanyi ga ndi okusobola okubeera ng'oggyayo amaanyi g'obwakatonda bwo obutaggwaawo, osobole okubeera nga obweteekako, kubanga buli w'okozesa amaanyi ago weeteekako bbunwe ow'obwakatonda bw'obwo mu ggi lyo erikola obwakatonda bwo. Okitegeera? Yeah. So ebintu tubiggyemu obugayaavu, ate tumanye nti nno tetukyalina kadde nnyo, essaawa yonna gye tuliko flash eyinza okubeerawo, naye kyekyebuuza ekusanze etya. Tewaliwo amanyi, naye weebeera ng'ebaddewo olunaku olw'enkya weetegese. So weetegeke, bino si byakuzannya, weetegeke. Naye era ne w'obeera ogaanye okubeera nga weetegeka, era obulamu bubwo. Okitegeera, era akaseera kaliddako nga bino bye tugamba olina okubikola ng'omaze okutwalibwa ku ssomero eddala, era akaseera kalituuka nga bwe kati ng'olina okuyita mu bigezo bye bimu, kubanga buli ajja mu ssomero n'abeera ng'atuuka mu biseera ebyakamalirizo, waliwo abalina okuyita, waliwo abalina okugwa. So twala nti Yeggwe weemaakinga, naye nga tewaliiwo akulamula. Yeggwe weeramula mulongo wo, omwoyo gwo omutukuvu wennyini yakulamula, ate nga tewaliiwo agamba nti nkoze ebibi bingi, nkoze ebintu bingi. Gwe naawe abadde asala abantu oba abadde atta abantu oba abadde akola ki, osobola okwenyenenya olunaku olwaleero n'osobola okubeera nga oyingira eggulu erya ensi empya eya Maama Nattimba, oleme kusaanyizibwawo na nsi nkadde. Okitegeera? Beera n'okukkiriza, manya nti oli Katonda eyeetengeredde, atalina kubeera nga ofugibwa, naye ggwe kennyini ye ggwe alina okuwa olukusa buli kintu kyonna okusobola okubeera nga kikumanipulatinga oba okubeera nga ostanding ground yo n'ogamba nti kino ne bweki ne bwekiti tekimbeerako. Ababa baforcinga okubakuba ebiyiso bya vampire, gamba no, gamba nedda. Obutonzi bugenda kujja bukwebungulule. Kitegeera? Koowoola bajjajjaabo, bajja kukuweereza obuyambi. W'obeera nga bakuforcinze, era babeera balaba nti bakuforcinze, nti tekubadde kusalawo kwo. Jjukira eri divine free will, so etteeka lyo oba obuyinza bwo tebusobola kubeera nga bukuggyibwako. Ne babeera nga bakuggyeeko omubiri guno, lazima gaana ojja kuba ng'oweebwa yunifoomu empya, era tuba tujja kukusangayo ku nsi empya. Weewaawo. So tobeeramu kutya, tobeeramu kubeera ng'olowooza nti obulumi bwe tuyitamu nti ensi yakoma era ensi yasaanyawo oba abano abagifuga bagisaanyizaawo. Nedda, twajja kutereeza ebyo ebyasoba, ate nga tugenda bitereereza ku nsi empya n'abo abali mu bumu obw'egganda ery'obumu. Tuli baana ba Maama Nattimba. Ng'abaddugavu tuyina obuzibu obw'okulowooza nti ekizibu kyaffe muzungu. Ekintu kino nzize nkyogera ebbanga n'ebbanga, naye kyekiseera tukyeggyemu. Obuzibu bwaffe vampire ezaakozesa yunifoomu oba ebbala ly'omuzungu, naye nga waliyo ne vampire enzirugavu. Ani Barack Obama muzungu, naye tabadde vampire. So kino ekintu tukyeggyemu, tutegeere nti nno baganda baffe baalimbibwa ne bakozesebwa mu skin yaabwe, ne bakola ebintu bye baali batalina kukola. Kitegeera? Naye ng'olina okwebuuza nti n'abo abaali mu skin yaabwe baali bayina emyoyo nga baliŋŋanga ffe? Era ogenda okunoonyeza, at the end of the day nga zaali vampire. Okitegeera? So ekintu kino tukyeggyemu. Manyi si kyangu, naye yogera n'omuzimu gwo. Manya nti nno omulabe waffe vampire, omulabe waffe maanyi ga kizikiza ago agatayina myoyo. Abo naddala abatunze emyoyo gyabwe oba abatunda emyoyo gyabwe be mu incarnations oba mu kubbuluka okuddako baba bagenda kubeera vampires, kubanga baawaayo omwoyo gwabwe. Omwoyo gwabwe okuguwa, omwoyo guwaayo oba osigalidde kutambulira mu maanyi ag'ekizikiza. Kitegeera? So oli wa ddembe okubeera nga owuliriza ebigambo bino byenkugambye oba okubigaana, kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Kozesa ennyo ekigambo ndi. Beera munyiikivu, saba buli lunaku, beera ng'obeera mu bulamu obwa bulijjo. Kola, linnya nnyo wansi, genda ku muti guhuginge, gusabe obuyambi, tuula nnyo mu nature. Kitegeera? Kozesa ebirowoozo byo, kozesa amaanyi g'ebirowoozo byo. Abantu abasinga beebuuza mu misomo gyange, lwaki wagamba teekamu omuliro, nguteekamu ntya? Kozesa ama ekintu kyonna ky'olowoozaako. Planet okubeera nga ejja ku kifuba kyange ne nkugamba nti neebeera enyeenya. Nkozesa birowoozo. Mmanyi oyinza okulowooza kya bulimba, naye ogenda okikuza bukuza ekitone ekyo. So kikole gwe mu kuzannya, kubanga gwe oyinza okulowooza nti nno kibeera kyakuzannya, naye at the end of the day ogenda okulaba nga buli kimu kyejjawo. Kitegeera, obwakatonda bubeera nga kweyisa nga mwana muto. Kitegeera, ebyo by'onyooma ate bye birimu ki? Birimu amaanyi g'obwakatonda bwo. Kozesa amaanyi g'obwakatonda bwo ng'okozesa ebirowoozo okusobola okubeera nga olaba ng'omezeeko emirandira, oyingire mu maama Nattimba, oba osobola n'okugenda kumpi n'omuti ogeraganye engeri omuti we gubeeramu, kubanga naawe waliko ko omuti, osobole okubeera nga otegeera nti ffenna tuli kimu, kubanga eyo gye twava. Tuli mayinja, tuli elementals, tuli minerals, tujja tukula bukuzi. Okitegeera? Weewaawo. So katwongere kusaba, tusobole okubeera nga tubeera bawanguzi. Embuyaga egenda okujja, beera mukkakkamu, gwe gwa ku maviivi go, gwa ku mu bwakatonda bwo, kakkana, buli kimu kikwase bajjajjaabo, kikwase obwakatonda bwo, ebisigadde totya, manya nti nno tugenda mu nsi ennungi. Bino byonna omululu n'obuluvu obukoleddwa baganda baffe, kyekiseera bikome, tutandike ensi empya, ate nga nabo tubaaniriza okusobola okubeera nga tuzimba, kubanga oyinza okusanga nga bangi bajja basobole okubeera nga bakola nga abatuyigiriza ku sayidi eri. Naye kati kiseera osobole okubeera ng'otegeera nti kati otuyigiriza, era singa essomero lyonna we litabeeramu bazannyi ba sayidi eri endala evuganya abalala, tegubeera mupiira. So naye we guggwa, omupiira we guggwa, mwenna mwekwata mu ngalo. Kati kye kiseera twekwate mu ngalo, kiseera twesonyiwagane, tutegeere nti tuli baana ab'enda emu, tetuli balabe nabalabi, naye tuli baana ab'enda emu abazaalibwa maama omu, Namugereka ne taata Tonda, abayita mu maama waffe Nattimba nga ye Sseŋŋendo gye tulimu mu bwamaama Nattimba ne taata Ssettimba. Weewaawo, atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Weewaawo, nkuweereza omutima gwange, akuume.